Sagene wade kusawe chechi wangala ngena mateke sebebi furu. Awa 7 days events wade mateke sabayimbi ya wenja ulo. Okuli Jovan Luzinda, Grace Kani nabalala chokaba singa tewala piseko. Omuyimbi Jovan Luzinda ategeza nti yatuukidde mu budde kyokka bamutegeka ne bagaana okumuwa balansi we ekyamuwalirizza okukwata kazindaalo n'alangirira eri Abadigize nti wadde waali si wakulya mu ndago nga wano we wavudde emberebezi. Bingi nti baali bampaako miliyoni emu ne batayagala kukola ki? Kukwata ssente endala. Buzimba olw'okuba abaana basose bo ne bayimba bafa oluusi enkola yaffe nti omuntu aba tannabakugira bulungi osooka ne mmuleka neyetereeza. Ono agamba nti yazzeeko okulaba lwe lutalo ng'abantu bwe bakubwa olwo ye neyekweka mu kasooli. Neŋŋamba nono twandivudde wano bwe twagenze omwana yaze ne bbulooka nze nna mulabye nasigadde ntambula nga saagala kulaga nti oba mulabe basimulabye. Ono bwekyuse we bati emabega baali kubye ye. Nzawo nenziruka nengena nekweka. Nathan tusuubira maneja wa Jovan Luzinda annyonnyodde nti mukama we watadde akazindalo wansi engumi n'amayinja ne bitandika olwo ne banyweza Jovan Luzinda kyokka bwe yadduse olwo ekiruyi ne bakimalira ku ye era nga bamukubye eriiso n'amannyo. Kati mukutaasa Jovan nze nensigalawo ne banyweza Jovan n'asooka n'addukawo ne bankuba babadde bangi sategedde kyazeeko ngenza okumutegera ng'ali mu ddwali. Bankubye like waliwo kye bankubye ne banekinsala wano ku liiso omusayi ne guyiika mungi ne bankuba amannyo kati ganyeenyegenya. Poliisi okuva embiriizi yazze nekuba amasasi mu bbanga okuzza embeera mu nteeko olw'abamu ku bammemba ba bbandi eno ne batandika okutaakiriza ebintu byabwe. Amasasi bwe gavuze kwada abantu ino taasa ku bintu bye twazze nabyo akwata kajitano kakwatano dduka yembere ya wadde twetaasiza bwe tuto kuyingira bimwanyi kuyingira mikutu. Kati twakatuuka bwe tuti nagenza olaba Jovan like agenda ku stage nkwata microphone kati manager asigadde eno asigadde ne bana abategesi ngaali mu basaba balansi ne batandika okwecyangaawo ne bagaana bamugamba tewali bantu naye ng'abantu bajjudde. Wabula bano obuzibu babutadde ku bategesi abalemeredde okusasula omuyimbi mu budde ate ne bakomba n'okwerima okumuwa balansi we. Omuduumizi wa poliisi y'ekiwangala Andrew Tumuhimbise yabadde agenze okutaakiriza y'omu ku bafunye ebisago ng'ono asangiddwa mu ddwaliro ekkulu e Masaka gy'ategeereza nti bamukubidde essimu ne bamutegeeza obuzibu obubadde buguddewo kyokka naye tiyalutonze era naye yamenyesa okugulu. Wabaddewo wabadde eri mabega ekigundi balikuwa emmotoka wali munda ne tugenda ne tubadusa ne bavaayo kati tugunaanyizi wano kwakanya bano babadde bagala kugeza ku mulyango. Ke gwamu kinya ndikatu mugwetusa bweku. Nabiri kusituka kati nibigana mukutunula wansi ndali kumbali ninga baba nange mujenda be anayenda mujenda kila kila wose. Chokolo vanywa polisi ewambye ebyuma bya 7 days events era tukirekedde ko nti likona abantu babiri bekutte bajambeko mukunoonyereza. Poosiano mchibi nebeti namawanda BBS telefaina agesigika.